Mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle muzesega wa amurishidi. Mbabuza ako nyanyini yonajia msizo kuwanga mkwede. Obako obuli ya wansi, nga obulaba wa Ykee Benda. Era wa Ykee Benda ono, olutalo ne Eddy Mutwe, ya kizima sono kubera nga rega tamu. Ne Allan Toniks na ina agambo wai, kambeko chenjo gira. Munange, bwe nkubuli lako kubikwata ku Ykee Benda. Ykee Benda oyo, yaliko president wa UMA. Yaliko president wa UMA. Era omchara asofi gombia weyatio bukule mbeze ya butero ono. Ono ya gena maso nukubelanga abutera sindalera sanyu ochitegera. Kati Allan Toniks era mu bukule mbeze elio wa UMA. Yaliku mwanjo nyo, yaliku mpi nyo aunga wali. Era ndo zabaliyo ne Anson Baruno kati federation weyaja atira na yangu wa mangu. Okusala ediro nadda kusaidi enala. Kati mumbera bweti, Eddy Mutwe ye yabaddaga namasana kubeera nga yanukula obubaka obwa Ykee Benda. Allan Toniks yavudde n'amwambalidde. Jukira obubaka obwasose obwa Eddy Kenzo ononono nga ye president owa federation. Kutegeera ebigambo yataddeyo nga atakinga saidi eri endala. Mwabirabye kati Eddy Mutwe naye mukwanukula Ykee Benda yagambye bwati yagambye nti Ykee, you are one of the intelligent artists of the young generation that we have today. Ngagamba nti Ykee Benda gomu kubayimbi abasinga obugezi betuina mu kiseera kineeno. You can be asking the world how beggars need lawyers? Ochwe abuzensi engeri abasabiriza jebetaga muba lawyer. Even beggars are protected by laws. Na abasabiriza bakumibwa obabali wansi wa mateka. So working with lawyers doesn't change the fact that you are beggars. Okukola ne bannamateeka tekitegeeza nti nno temuli basabiriza. Only that you are VIP beggars. Okuleka nti mubeera ba beggars abaweebwa ekitiibwa oba abawaggulu. Nga onalaba nti mukivula beera ordinary ne bano aba VIP kati onooza. Baneno baba ba VIP bakasente kabwe kababeera basabiriza kabeera waggulu. Allan Toniks aya naye aina byageze maso n'okubeera nga asukuma. Kati tuli waneeno kubamu abawagira ebya federation. Kati kino kintu bakivuga bakitwala side bbiri. Abamu bakivuga bakizza ku copyright. Naye ate oli yabadde ali kubayimbi okumanya value yaabwe n'omugaso gwabwe mu ggwanga. Tumera mwetaga copyright mwina kumanya mugitaddewo mutya mukoze mutya. So si kubeera nabirubirirwa bya kufuna senti. Ndoza anzi china tegide. Kali mumbela wetyo, Allan Toniks, ye ageze maso n'okubeera nga agamba. This praying ignorance, not that I'm surprised though. Uliaburu nyinyo, okula gobu tamanya, nti yete chimwe unyisa, uli alikuwa Eddy Mutwe. Na agama nti, tebagala, kola research basa mabwasami au yavumiemu. Stick to politics and stay with your lane. Musigale mubyobufuzi eyo kusaidi ya mwe. Eno tebiba kuata ko ochitegeda. Better to keep quiet if you now have facts than talk no sense. Na agama atino yogera ngoina obukakafu. Okusinga okwogera ebitalina makulu fa ku mudaalago. Kati simanyo Eddy Mutwe alina mudaala ki zinawe. Kubeeri ku side eri ali mu bya security. Bodyguard omukulu gwasimbyeko esira gwamanyi nti nno yali ku byokwerinda omumpola mpola. Bikyalanda nabagambye njabbi baleetera buli kimu kye nnaabanfunye nzisigaba mulishiti.